Ngena kuzo mweza abiri mu musanvu kkooti ensukulumu yakwata omuliro era yafeesi ya ssaabalamuzi Omuliro yakosebwa. Ekifo kyaggalwa olw'emirimu negisannyalala. Era abakozi ne baddayo ewaka wabula oluvannyuma lw'ennaku emirimu gyaddamu okutambula. Kyokka olunaku lw'eggulo ssaabalamuzi Omuliro yategeezezza nga bwe basazeewo okuggala kkooti eno okumala ebbanga eritali ggere. Omwogezi w'essiga eddamuzi akakasiza okuggalwa kwa kkooti ensukulumu. Baagala okwasesinga baali tebanaba kwasesinga damage bulungi okuba nti poliisi yali ekola ebyayo ebyokubuuliriza kati ffe naffe tulina okuleeta abakugu abaffe abagenda kuba nga badaabaliza ekifo ekyo. So bwe bagenze okwekebeja baalabye nti waliwo amazzi agayingira mu chambers ezimu. So balina okuba nga chambers zonna zeetaaga okuba nga baddamu okuzikolako. Kyokka wadde nga kkooti egaddewo Kalimani agamba nti emirimu egikolebwa ku kkooti eno gyakusigala nga gigenda mu maaso naddala egy'enkizo. Omuwawa w'emisango yeetaagisa okuba nga bajuwirira yakuwirirwa mu bwangu wajja kuba nga balina omulamuzi omu ajja kubeera ng'agikolako naye ng'atuula ku kkooti enkulu eya State Square. Kati judgment sezo bwe zibeera ready basobola okuba nga baziweereza okusinziira ku mutimbagano gwa video conferencing. Agambye nti ekitongole ekiwandiika emisango ekipya kya kusigala nga kiggule. Wabaawo balina ebyokufayiringa Supreme Court naye twagiteeka ku mutimbagano gwa ICMIS basobola okubifayiringa ne bituuka mu registry. Registrar n'abalala abakola mu registry eyo bajja kuba nga basigala nga bakola. So abalina inquiries balina beetaaga okukola bajja kugendayo ku kkooti ensukulumu bajja kubayo staff basobola okubawuliriza. N'okuwandiisa emisango kujja kuba nga kugenda mu maaso. Abantu ba bulijjo basabiddwa okubeera abagumiikiriza okutuusa ng'okuddaabiriza kkooti eno kuwedde olw'emirimu giddemu okukwajja. Flavian Nkuze, CTV, Enjuba egoloobye.